embeera bweti bweyimiridde eyokusooka okukeberwa ng'oyita mukuuma n'okwaza ensawo nga tonneesogga kikuubo mu Kampala. Okuva lwajjawo okulabulwa ku bulumbaganyi bwa bbomu okwakolebwa eggwanga lya Bungereza, ab'omu kikuubo banyweza ebyokwerinda bino awatali kuddiriza era abakulembeze bagamba kino kibayambye ennyo mu kiseera kino. Mwe ekizibu kimala ggwawo n'olaba nga babuguutana badduka badde eno badde eri. Tuteekewo enkola nti ebintu nga bino nga tebinnabaawo abantu babisomenga tetukukkiriza kuleka mugugu mu kikuubo wano mu dduuka lyaffe nga tetutegedde biki ebiri mu mugugu ogwo. Tetukukkiriza kusuulawo kiveera wansi nga tetukitegeddeeko. Kyokka emiryango emirala emitonotono egiyingira ekikuubo tugirabye ng'abantu bayingira kyera awatali kwazibwamu. Wabula Muwonga agamba nti kino tekitegeeza nti tewali bukuumi. Abasirikale abali mu yunifoomu be balabika ku geeti. Naye nga bwe nkugambye nti ffenna ffenna tuzze tusomesa abatuuze baffe okubanga buli muntu abeera vigilanti. Kati n'eri gwe ku kalyanga akatono gy'otalaba musirikale wa yunifoomu, oyo ow'edduuka gw'olaba atuddeku ako akalyanga akatono muteeketeeke bulungi. Kyokka ebizimbe ebirala bingi ebiyingirwamu abantu aba buli ngeri tubirabye nga bayingira tebaliiko agamba. Y'omupaaka za takisi bakozesa bwuma bwa mu ngalo okkebera abayingira n'emigugu gyabwe. Neena abatayita miryango emikulu tebaliiko akebera. Weewaawo kino bakkiriza nti bunafu olw'ebbula ly'ebikozesebwa naye bagamba nti ne mu kuyingira mu takisi mwennyini omusaabaze asooka kwazibwa n'ebyalina. Kwa zino zonna okuva ku migugu ne buli musaabaze yenna ayingira tumukyekinga olw'okwewala embeera eriwo eya bbomu. Y'omubutale obutaliiko miryango egigambibwa nti gy'emikulu omuyingirirwa nabo basobeddwa engeri y'okkwatamu embeera y'ebyokwerinda. Bano baagala wabeewo okulambikibwa ab'ebyokwerinda. Ako zino ndi neegendereza musikakiza kasoma nakundekera kintu kye. Ne wajja nakaveera mugamba tetukkiriza akantu sigenda nako sijasobola kukola ki. Biri technical nga gavumenti yeyinza okubeera ng'etuwa amawulire ku ngeri ki gye tuyinza okwerindamu. Ebyo tebinnajja. Twandibadde tusuubira nti ba RDC ne bekikwatako amawulire gano gye gava oba abayinza otubuulira amawulire agali technical bandizeeko ku ground mu bifo byaffe bino ng'ebyomugotteko. Ssentebe atwala akatale k'okukaleerwa atubuulidde engeri gye batetenkanyamu okwekuuma mu kiseera kino. Tukozesa amagezi agaffe ag'obuntu nti abantu baffe tubadde tubategeeza nti omuntu akulekera omugugu. Ate Kasese ab'ebyokwerinda baggadde w'akatale k'Empondwe Lhubiriha olw'okwekengera obutujju. Kano kabadde kettanirwa n'abantu okuva e Congo nga kabeerawo buli lwakubiri n'olwokutaano. Abasuubuzi abadde bakolera mu katale kano bafuniddwa ekisaawe ky'ekamasasa ekyesudde kilomita 7 okuva katale k'Empondwe okugira nga bakolera eyo. Eno tusanze kawuuma olw'omujjuzo. Kyokka neeno buli ayingira ab'ebyokwerinda bamukebera kumpi okumutuuka mu kukuuzi. Okusengula kuno kuliko abakuwagidde n'abagamba nti ebyokwerinda bye byandibadde binywezebwa naye ne basigalayo mu katale kaabwe. Nabwo ekyo security yongera tuguma mu katale kitiifu. Hano tuli ntubonabona ebikabeji nobiraba biryawo abantu baryawo bona bashobigwe. Abakazi nobaratu bino bakasitoma nobakora ati bino okubugura. There is no shelter, there is no what. Their goods merchandise will be spoiled by ruin. When you are risking your life, you better live without money when you... Ensonga y'ebyokwerinda obutujju etuuse ne mu Paalamenti. Ababaka ne basaba gavumenti ebakakase ku bukuumi eri bannayuganda naddala mu bifo eby'olukale. This is not a small matter because the rate at which these terrorists are being identified is alarming. Right Honorable Three Office, can we have, since we have this scare, can we have really police come to the rescue of these people, give motorcycles, put fuel? And the Minister of Defense should have updated the country by now. What is happening? We are only seeing in the press. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.